Museveni agambye nti ab'oludda oluvuganya tebalina ntegeka nnambulukufu kwe bayinza kwesigama okusiguukulula gavumenti ya NRM. Museveni alumiriza ab'oludda oluvuganya olw'okukotoggera enteekateeka za gavumenti, kyagamba nti kikonzibya enkulaakulana. There is no opposition in Uganda which I cannot defeat because they have no logic. They have no logic. What are you opposing exactly? By logic, by facts. Kamazima. Kamazima. Hey. Just Kamazima. Fact. Why? For instance, we used to come and advise our people about the forest, the mountain. Then the opposition would say, no, you stay in the forest. The NRM is against you. They want to take you from the forest. They want to take the land. What is the consequence? So many of our people died when they could not have died because of the landslides, because of the problems of respecting the environment. Mkulembezi wa Gwanga, Yoweri Kaguta Museveni. Kati ebyonga tubitadde bali, yakwatidde ekibiina ki NUP bendera okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu, tasobodde kuba lukungaana mu kibuga ekya Hoima nga bwe kibadde kisuubirwa olw'okubanga atuuseeyo kikeerezi. Wabula mu kusooka, Kyagulanyi alumiriza ab'ebyokwerinda okumulemesa okugenda mu bifo gy'abadde alina okukuba enkungaana nga bamusimbira emisanvu mu kkubo. Kidiridde poliisi n'ab'ebyokwerinda abalala nga baduumirwa DPC we Kakumiro Deo Obra okulagira Kyagulanyi obutayita mu kkubo ly'abadde ategese eriyita Kakumiro ne bamugamba dde ayite ewalala. Kyagulanyi akubiriza abawagizi be okusigala nga bakkakkamu ng'agamba ebikolwa bya poliisi byanikayo yennyini wabula si byakumulemesa kukuba kampeyini era n'akyusa n'ayita mu kkubo lye bamulagidde. Tuwade tuino kuogera na mwane chibale. Nebatulemesa. Kakati noru gudo balugade. Njagala basa batukole wetuti. Mission je tuliko bajita mission to freedom. Tuino kutuka Hoima mubulingeri yona. Bagala tutu aleri tuleme kutuka Hoima. Njagala basa bamu abadi wano. Message mudituali labantu weka kumiro. Nabantu wa mchibale. Katinafe tutaninge. Tufuge speed it sobolo kutuka Hoima. Mchisegede. Na njagala mweme kukwa mumanyi. Bando ba officers baba kose sakumenya mateka. Oyo afande obura ne banne bonaba swabu kadinjaga otaninge tugende Hoima nga tuita Kibale mulide people power our power. Wabula obura nga yadumira polisi ya Kakumira nenyeza ba NUP nti babadde bavudde ku nteeka y'entambula gye babadde balambise. Ate yo polisi ye Kamwenge ng'edumirwa Richard Asimwe eganya akwatidde ekibiina ki ANT Mugisha Muntu okukubayo olukungaana. Muntu bw'atuuse e Kamwenge alemeddwa okutuuka mu kifo gy'abadde alina okkuba olukungaana olw'enguudo embi wabula bw'afunye ekifo ekirala ate poliisi n'emulemesa. Olwaleero abantu baffe babadde bakkirizaganyiza okuteeka lwale enkuba yatonye emmotoka tezisobola kutuuka n'emmotoka z'emizindaali. Wale tunonya wala wetu sobo lo kogere waliko muntu abadde atuwadde ekifo kumpi n'akatawuni ekyo polisi tekikkiriza katugezaako okufuna ekifo ekirala kye tuliko kati. Mugisha Muntu ye Jona Henry Tumukunde yeesimbyewo okuba pulezidenti ku bwannamunigina asuubizza okussaawo ensawo ey'enjawulo eri ebitundu by'eggwanga ebikyasigalidde emabega mu buweereza. Ng'ayogerako eri abawagizi be mu Town Council ye Zombo Mukunda agamye nti ebbula ly'amasomero, enguudo embi n'obuweereza obulala obw'ekibogwe bye bikotoggedde enkulaakulana ya ebitundu bino. Zino tezirina development ngezaawa ngezeemwange waffe. Tuteekwa kukiweereza obudde obumala okubaleeta nabo ku levo ng'eyaffe. Enguudo zino z'olaba luno oluguudo olugenda ku booda ya Congo n'olwaleero terukyukangako. Obululu bwe bujja mubasuubiza. Obululu bwe bugwawo, it dies in silence. Waliwo essomero okusooka lwe nazaalibwa n'olwaleero eno waliyo essomero nubaliza St. Aloysius College Nyapeya. Essomo leero mulyoka njagala tulukoleko tuteekeko yunivasite tulukuze. General Henry Tumukunde. Gavumenti etaddewo obukiiko ku mutendera gw'ebyalo bugenda okwongera okwojiwaza bannayuganda ku kirwadde ki COVID-19 ekyongedde okuwanika amatanga nga kati abakugu bagamba nti kiyingidde omutendera ogw'okuna. Ng'oggyeko okwojiwaza abantu obukiiko bwakuzuula abateeberezebwa okuba ne COVID-19 okakasa nti abalwadde bafuna obujjanjabi n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Ssaabaminisita Dr. Ruhakana Rugunda agambye nti obukiiko buno bwakolera wansi w'abatwala ebyobulamu mu zi disitulikiti okukakasa nti butuukiriza ejabwo. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu Raphael Majezi alambuludde.
Nkola government jerese mukulwanyisa akawuka kano aka covid egenda kuwansi ku kyalo nga bavunanyizibwa ekisentebe w'ekyalo omulimu gunajja kukolera awamu ne secretary w'ebyobulamu wamu n'akakiiko konna nga ate tukimanyi nti ku buli kyalo tulinako omukozi w'ebyobulamu bwe tuyita VHT so ku kyalo tulinawo abantu nga 10 bobazaamu ebyalo 7 eyo tiimu y'abantu emitwalo nga 7 tubawadde obuyinza okulwanyisa akawuka government ejja kunoonya ebikozesa jakubibawa naye nga mulimu gwe wa chairman w'ekyalo yena mpulirizo lwaleero okulwanyisa kawuka ka covid. Minister wa gavumenti ezebitundu Rafael Majezi. Ebyonga biri biti ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu ki World Health Organization WHO kitegeeza nti omuwendo gw'abalwadde ba COVID-19 mu Uganda gwolekedde okwekubyamu emirundi ebiri mu bbanga eritasussa ssabbiiti 3 singa tewabaawo kyamangu kikolebwa. Mbaka wa WHR tula kuno Dr. Jonas Tegen Old Mariam agamye nti embeera eri mu nsi ku ngeri ekirwadde COVID-19 gye kisaasaana mu yeeraliikiriza. Dr. Jonas asabye gavumenti ezzeewo amaanyi ng'agaasooka nga COVID yaakabalukawo olw'okuziyiza okusaasaana kwa COVID ku misinde egyayiriyiri. We bijjidde ng'abalwadde aba COVID-19 bali 1,108 mu 2 mu 6 wabula ng'embeera eno agamba nti etuuse okusukkawo. Ebyonga biri biti ofiisi ya Lord Mayor esambaza ebiyitingana nti Lord Mayor Erias Lukwago embeera mwali yeeraliikiriza. Amyuka Lord Mayor Doreen Nyanjula agamba nti kituufu wadde Lukwago yatwaliddwa mu Aga Khan Hospital Nairobi mu Kenya abasawo bakola kyonna okulaba ng'embeera yeetereera. Wala embeera ya Lord Mayor tetiisa nnyo ng'abangi wagezaako obisaasaanya mu social media. Lord Mayor yafunamu allergic reaction na ye abadde ku treatment eyo teyakoze bulungi. Abakugu ne bamuwa amagezi atambule yeyongere ye Nairobi era jo yali nyenyonyi n'agenda naye tali bubi nnyo nga we babyogera tubira jja kuba bulungi. Doreen Nyanjula amyuka Lord Mayor wa Kampala ngayogera ku nsonga za Lukwago. Ebyonga tubitadde bali abalamuzi 7 abakooti ensukkulumu nga bakulembeddwa ssaabalamuzi Alphonse Owinyi Dollo balina eyesi yali yegwanyiza oba Pulezidenti Ivan Samuel Ssebadduka gwe basindise mu kolokooni yeebaka emyaka 3 lwa kunyoomoola kkooti. Kidiridde abalamuzi bano okukkaanya watali kwesalamu nti Ssebadduka yayogera ebigambo ebiraga nti yali ayisa olugaayu mu kkooti nga bamusingisa omusango mu nsoma ya ssaabalamuzi. Alphonse Owinyi Dollo ategeezezza nti yadde abalamuzi n'abakozi b'essiga eddamuzi balina okukolokotebwa era ddembe lya buli muntu okubaako byayogera ku nsonga ezikwata ku ggwanga wabula okukolokota kuno kulina kuba kutuufu ate nga tekutya wabula ddembe lya balala. Embeera ereetedde Ssebadduka obuzibu yaliwo nga nnyo omwezi ogw'omwenda omwaka guno bwe yatwala omusango mu kkooti ensukkulumu nga yali awakanya ekya Pulezidenti Yoweri Museveni kw'ossa n'akulira akakiiko ak'ebyokulonda Simon Byabakama ne Minisitule y'ebyobulamu okukkiriza abeesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga okukuŋŋaanya emikono egibasemba beesimbewo wakati mu kirwadde ki COVID-19 ekyali kiwanisa amatanga. Wabula bwe yayitibwa mu kkooti okubaako kyayogera ku nsonga zino ate Ssebadduka yadda mu kutyoboola. Ebweru w'eggwanga bannansi b'eggwanga lya Algeria kati bayita ku mikutu gimugatta bantu okubuuza gavumenti wa Pulezidenti waabwe gy'ali oluvannyuma lw'ebbanga erigenda mwezi omulamba nga tebamulabako. Pulezidenti Abdulmajid Tebboune yateekebwa ku nnyonyi n'atwalibwa mu ggwanga erya Bugirimaani ku nkomerero y'omwezi oguwedde ajjanjabwe oluvannyuma lw'okufuna coronavirus. Wabula okuva olwo mpaawo ebamanyi bigenda mu maaso ku Pulezidenti ekitandisa okuvaako n'okubungeesa eŋŋambo n'okweraliikiriza abantu. Kaakati bannansi ba Algeria bagamba nti embeera eri ku Pulezidenti Tebboune teyawukana na yali ku Pulezidenti Abdulaziz Bouteflika yafuna okusanyalala mwaka gwa 2013 n'amala emyezi egiwerako mu ddwaliro mu ggwanga erya Bufalansa era teyawona okutuusa lwe bamuwaliriza okulekulira nga wayise akabanga. Ofiisi ya Pulezidenti etegeeza nti omukulu yawonye COVID-19 wabula tebannamanya ddi lwako.